Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Chiringa bona gamba. Nti nze ndi mukyala mufumbo. Nebaze mwagala. Mwagala nyo bawo. Nenga tebya bawo byayagala tobikola. Chokanga ate katuna yagala bantu bonna balokoke. Atenga yagala bantu bonna bakoleki? Balokoke. Mumanya okudde ne mugamba za katonda mwagala andi ku mutima. Hallelujah. Hallelujah. Amina. Omwagala kuli kuki? Ku mutima. Hallelujah. Amina. Boba mumwagala nga kuli ku mutima. Jagamba abantu bonna bwe muba munjagala munaakola ng'ebiragiro byange. Mpulira. Hallelujah. Amina. Yabagamba atya? Bwe muba munjagala mukwatenga ebiragiro byange. Mukwatenga ebiragiro byange. Yes, sir. N'agamba katuyatugamba okukwata ebiragiro bye. Yes, sir. Ajagala abantu bonna okulokoka. Katusomewo Timoseo ekisooka essula akubyonyola kusatu. Bayinza okugamba omukulembeze waffe bannanga omwana w'ekitundu kyaffe kino bigambo abijjawa basomerewo omwana ayiwanyiririgwe ddala basomerewo Timoseo kubanga olwaleero luno njiri. Naye waliwo olunaku olw'omusango olwo oyinza okugamba bali abajja nali sikola ki sibamanyi naye nze mummanyi ndi nzaalwa yakuno omwana nzaalwa yakuno Kristo Yesu abeetaaga mwenna mulokoke mwenenye buli omu aleke ekkubo ly'ebbi weewaawo akkirize Yesu olwaleero alokolebwe amiina haleluya amiina Timoseo ekisooka essula yakubiri olunyi lwakusatu wetusoma bwali eyo alina bayibuli yo bikkula wattu tusome ffenna tuli mu kitabo kya Timoseo ekisooka essula yakubiri olunyi lwakusatu agambye bw'atyo ekyo ekirungi ekikkirizibwa mu maaso ga Katonda omulokozi waffe ayagala abantu bonna balokolebwe era bategeere amazima amiina haleluya amen haleluya amen omanyi obuzibu bwe tulina mpulira bayibuli eno tugamba naffe tukola ki tugisoma mpulira ssebo naye tusomamu ennyiriri entonotono hey. Yagamba ayaga kino kye kirungi ekikkirizibwa abantu bonna okukola ki okulokoka si bali abasabira kusugu Pentecostal Church mpulira tata abantu si bali abeematale Full Gospel Church sebo nkulira si aba Miracle Center abantu bonna okulokolebwa kyogamba ne ba aji nabo ne ba haji ne ba mashaka nabo bantu bonna balokolebwe mpulira tata abantu omulungi Yesu yebazibu n'abasoma bonna n'abasoma ne ba boda boda nange nsomyeko akatonotono mpulira nawe olabika wasomako akatonotono tebelezeka mwenna mwenna oba fenna fenna ayagala tulukuke omulungi Yesu yebazibu kubanga ne bwanfe olwaleero diguli gye nafunye makerere bagenda giteka wali mu kayembe ewaffe omulungi Yesu yebazibu amina haleluya amina kuba sigenda tebagisikira ebamanyago ne bwe bakuziika n'ensimbi zivunda naawe mpulira ne bwe bakuziika mu kesi eyebbeeyi ekirako ng'etambuza obupiira zino ezitambulira ku remote ze zino zindaba abaana abakona dansi abaaaetika ne bakukonera dansi nga bambadde amasuuti gyonna butaliimu bagenda giteeka mu ttaka olina olunaku lw'omusango bayibuli yetugamba bannange bino bigambo enjogera saagala kubiddamu mpulira bayibuli yetugamba nti abantu bange babuze olw'okubula